Amakuba amabi agajjudde ebinnya kye kimu kubisomooza bannawakiso nga bagamba namutikwa w'enkuba afuddembe ensangi zino aleka amazzi galegamye mu makubo ssaako n'okuseerera engeri ya nannyini mufu yakwata awawunya abatuuze bekozeemu omulimu ne basalawo batereeza amakubo gaabwe mu kifo ky'okulinda bakulembeze ababasuubiza jjojjuzi bano basaayi ssaako n'okussaamu ebigoma ebitambuza amazzi. Okusinziira ku batuuze bano bagamba nti babadde basanga obuzibu mu kusomosa ebyamaguzi byabwe ebitundu bino naddala buli enkuba lwetonnya. Tuli beno mu kyalo kyene jimbo twaire tukyayinawe tuyita tewali atufaako yadde n'omu ne chairmani waffe ye nga gwe tugenda okulonda ku bwa chairman atujjukidde ku lw'ekkubo lino nga tetukyayinawe tuyita. Kalule Godfrey yekokodde abavuzi b'ebimotoka ebinene abasusse okubonoonera amakubo kyokka bwe kituuka kukola bulungi bwa nsi tebasobola kwenyigiramu. Naye amakubo agava ku meeni agaddamu nga gabeerera ddala mabi motoka zigayitamu waliwo ebimotoka ebisomba mala bigayitamu ne bigabotola kugamba ffe abatuuze ne bituleka nga tuli mu bulumi byo nga bimaze okukola emirimu gyazo. Kati obudde buno tuli mu kwekola mu mulimu tulabe nga tukola awantu wano ebimotoka byabomolawo twagala tteeka mu bigoma birala tulabe ng'ate tusobola otambula obulungi. Sekandi Hamid Rajab yakulembeddemu okukola bulungi bwa nsono ategeezezza nti mu kiseera ky'enkuba ekkubo lino teriyitikamu olw'ebinnya ebijjuddemu. Tuuze enkuba bw'etonnya amazima gali nti ekkubo liseerera era ne tusalawo ng'abatuuze okulaba nga tusaba disitulikiti etuyambe etuwe ku tractor ffe ng'abatuuze tusobole okuba nga tusobola okuyisa mu tractor eno tusondeeza amafuta tetusobola okukola ku kkubo eryo kuba amazima gali nti lirudde nga terikolebwamu yadde okuyisibwamu tractor kati ekkubo lyonna lyonna lijjudde ebinnya. Ono yeebazizza omuzira Kisa Kasumba abakwasizzaako bw'atyo n'akubiriza abakulembeze okuddiza ku bantu be bakulembera. Gwe bayita Kasumba yatuyambye ng'omutuuze naye n'atuwaayo ebigoma ebisobola okuba nga bigenda mu kkubo muno era ssebo bwana Kasumba wonna w'oli tukwebaza nnyo weebale kuwulira miranga gya kitundu egitakungula n'otambulirawo n'ogamba abantu baffe baleme kubonaabona. So nkubiriza n'abali eyo mufube okulaba nga amakubo gammwe bwe gaba nga mafu gavumenti bwe gakola ne gabaawo kitegeeza mulina okubeera nga mukola bulungi bwa nsi nga tennabakola ki kujja. Sekandi y'omu yennyamidde olw'abakulembeza abamu abasusse okulemesa enteekateeka z'ebitundu nga beekwasa ebyobufuzi. Nkubiriza abakulembeze mwenna muleke kutunuuliranga ssente mukolera abantu kuba buli lwe mukolera abantu ye saddaka gy'obeera ofunye ku lunaku olusembayo ng'omaze okukola ki okufa. Ssente zisigalawo ku nsi naye ate okukolera abantu teri asobola kwerabira kintu ky'oba wakolera abantu. Abakulembeze b'e Wakiso bazzenga balaajana olw'embeera y'amakubo mu disitulikiti eno ate nga yeesinga okuvaamu omusolo omungi. Florence Nabbale, Delta TV, Amasukkulumu.